Minisita abakozi ba gavumenti mu lulimi Kasaga bodi abalonzi era n'ebibazo olw'okutuuka mu mwaka gwa 2017 ng'omukolo gubale ku kyalo Kasozi e Nakitome Nakasongola ng'etabiddwako ne Ssaabaloole mwogezi Butamanya agumizza abantu abalina ebibanja nti gavumenti yaakubalirira ng'eyita mu Land Fund era ng'abamu ku bannannyini ttaka basasuddwa dda ategeeza nti bazze basanga okusomozebwa nga bannannyini ttaka tebaagala kuguza gavumenti ettaka lyabwe. Ku mukolo guno mulimu Kasaga akwasiddwa n'obuyinza obw'okulembera ekika kya Ngabe era ng'alayiziddwa n'akwasibwa n'ebyo ebimu obuyinza okuweereza ekisaato kinikini kyangabe era n'ekisaato kyangabe mukimaite kukiisana ntukwiza. So yeah, in the name of the Almighty God, that I shall faithfully exercise the functions of the clan leader for Kibiedo. Ona kuti dabaluri okwagala eggwanga lyabwe ensi yabwe Uganda n'omukago ogwa East Africa. Era mufweyo muno okubona nti mukore kikusoboka kyona kyona okuyimula enyikala ya Burundi, okuyimula embeera n'abantu bonna bakulungi kakanga oku ne mwogezi Butamanya aliko byasibiridde abalooli bakuwaire esimu n'okulwanirira kika kya babi kibe n'obuitungo kibe n'eitungo era eitungo eryo oteeka okulwanirira esaliwaawo era bakoba babi edo bakuda Yemi ya wapiji Town Council Richard Senunga akutidde abazadde abatayagala kuwulira abaana bawala nti kyawulabe kubanga omwana omuwala oba oweredde eggwanga n'asaba abazadde bonna okussa amaanyi mu kuwulira abaana. Omulimu ogusooka abazadde baamutukolera ne batuzaalira abaana ate ne batakomaawo ne batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe obw'okubasomesa awo baatuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe kuba kibakakatako ate era ne tweyamba abasomesa okuba nga tutuusa ane waali ne banne n'olwekyo obukunguzi buno okungula kuli kw'abantu basatu abazadde abaana wamu n'abasomesa. Bino abyogedde ku mukolo omu ku bakulira obukulembeze bwa Takisi Mpigi Nsubuggajjemu zikwategese olwa Katonda okusomesa abaana be okumalako emisomo. Naye nange mu nju yange mulimu enkofiira ezo ndowooza kitone nnyo ttaano kati enkofiira ttaano ezifaana bwe zityo ku musajja gwe mumanyi omulimu gwabuzaakola egimu ku mirimu gisinga okujeregwa ogwa takisi kwanzi n'ogwa booda wabula kati gwa booda twafunye omukisa booda yo yatuyiseeko ati yetuli waggulu naye omulimu ogwo gwesebaza Katonda nga mwensobodde okuyiiyiza okusobola okufuna enkofiira ezo mu nju yange mwesebaza Katonda mba muli azaamanyiza. Bo abaana basimye kitaabwe olw'okubakuza n'okuwalira okusera bamaze kuba omulimu gw'okuvuga takisi nga majja ssente zibawerera si mwangu. Fredi Kabanda ni Agnes Najjo okusakidde gulino Rawkede TV.